nsanyuse nnyo nate okubasisinkana kimulundi guno olweggulo. Amiina. Tweyongere okulya n'okuyiga ekigambo kya Katonda. Nsuubira gye mubadde gye muvudde mufunye buli omu ekyokulya era muli basanyufu. Abakyala babadde eyo nga mutegeka ebyokulya n'ebyokunywa tweyanziza mwebali ddala. Nze mpulira ngumidde ndi bulungi nnyo. Mukola omulimu mulungi okubeesa abo abantu ba Mukama nga bali batindise eggendo ey'okuyiga ekigambo ekyetaagisa era ekigambo ky'ekiseera kino. Abalabye ku puroguramu ey'okumakya oba ekyokuyiga eky'essaawa ez'okumakya kyabadde sin oba akatundu ak'omunaana mu kitundu ekinene ekyokubiri. Ekitundu ekyo eky'omunaana sin number 8 eri continuous erimu phases bbiri. Kakati phase ey'okubiri emaliriza ekitundu ekyasoose gye tugenzeeko. Nolwekyo oba wawulidde ebyokumakya okugenda okufuna ekifaananyi image ng'evuddeyo bulungi, ekifaananyi kyonna nga kivuddeyo bulungi, olina okukompilinga oba okukombayininga ebyo bye wawulidde ku makya previous message ogateeko neeno olyoke ofune image yonna ey'ekitundu eya sin ey'omunaana. Nze ku lwange is a very important time. Kiseera kikulu nnyo kya njawulo kubanga omwoyo wa Katonda akola ebintu eby'enjawulo. Mu ekyo kisingira ddala mu byenjawulo byakoze kwe kulaba nti omusana oguli ku kitabo gwe yateeka mu kitabo kino yeeyongedde okugubikkula alage abantu be amazima bagategeere kubanga ebiseera by'oluvannyuma bikoze eki? Ebiseera byo bituuse. Ensi eyinza okukulimba n'ekugamba tweyongerayo kupulaningira myaka gino myaka giri tukole kino tukole kiri, naye wadde opulaninga ng'osoma ng'okola bizinesi buli kimu ky'okola kikole ng'otegeera nti ekiseera ky'olimu kya luki? Kiseera kya nkomerero. Era nga mu butuufu we are in bold days and bold times. Ebiseera si byaffe. Twalabye ku makya ng'omugole bamubuuziza ekibuuzo, virgins, those are the members of the church of the congregation all over worldwide, nga babuuza ekanisa. Ate twalabye nti ekitundu kye tulimu chapter otutuuse ekanisa gye babuuza era ekanisa eddamu is none other church, not any other church but the remnant church. Ekanisa eyasigalawo nga yasigala ku maki? Ku mazima, the Seventh-day Adventist church. Era oba ekyo kijjukira from chapter 5 onward ekanisa eyogerwako bw'obisanga nti birungi manya nti byogera ku kanisa Seventh-day church. Bw'osanga nti bizibu manya nti that is your problem. Bw'osanga nti request Mukama agisaba nti agisaba mmwe, not any other church. Are you listening to me? Yes, sir. Lwansonga that is ekanisa eyo is the only prophetic church. Ye kanisa yokka gy'osanga mu nsi ng'eva mu byafaayo by'olutalo Stanley lwalwana ng'alwanyisa ki? Ng'alwanyisa ekanisa, not any other church. Era okuva mu lutalo omwo ye kanisa eyeeyisa mu ngeri gye yeeyisaamu, very unique. Very simple people, bantu bali awo si bangi, si banjawulo, but they are very unique. Amen. Lwaki ogenda n'osanga abantu abali so consistent on the Bible bayinza okuba bafeeyinga nogati nze ndabayo naye abo ddala abasebensidde era bonaomulaba n'olaba nti atambula mbaligo ojja kumubuuza nti yennamu abasebensidde ebyo mubikola kubanga bamanyi we are unique people. Not so? Very unique. Amen. Amakanisa gonna nga gamanyi if you want trouble, that is the troublesome church. Era ebyafaayo biraga, Bayibuli eraga nti the first church egenda okuyingira mu bizibu, the church that will be hated most, ekanisa gye bagenda okulwanyisa most, none other church, the rest of the churches are non-starter, they are friends except this one. Are we together? Yeah. No, Rachel, this is not a simple church. It is a unique church. Bible negamba nti era gwe
wadde olabika ng'oli mutono nnyo nti naye Mukama asinga okukuwa obwakabaka. Amen. That's what the Bible says. Amen. Now let us go back. Let us connect now. Kakati ekintu kye tutandise, we are just connecting to where we stopped. Are we together? Yes, sir. Now oba tokiwulirangako oba tokimanyi, mu byafaayo by'okusala omusango mu ggulu, the last part of the Hebrew understanding of the investigative judgment, akaseera akasembayo, it was akaseera ak'okwebaza, ak'okugulumiza, ak'okulaga obukenke, ak'okulaga obulungi, ak'okulaga skill, ak'okulaga understanding, ak'okulaga ekisa kyasala omusango kyakozeseza mu kusala omusango. Did you hear that? Yeah. The last part of the judgment, investigative judgment, in Hebrew understanding is the praise of the judge. Amen. Is the praise of the judge. Era kati ekanisa kyekola is praising the judge who sits where in heaven, nti ebintu byakola abikola bulungi abitegeera, and he is fit to be the judge. Are we together? Now let us move on. Twamulabye ekanisa eyanzizamamu, twamulabye ekanisa bagibuuziza lwaki mukulu nnyo, lwaki omutenda, lwaki oyagala ffe tumugoberere tumwagale. Ekanisa neddamu ng'egamba nenyonyola, etandise n'egamba nti oyo mweru nnyo, ne tukitegeera nti kitegeeza ate ekyo ababaddeyo mutukuvu. Bwe twagambye olina okubitereeza obulungi, weewaawo mutukuvu, but you have to go with the prophetic understanding. N'abate n'abagamba nti oyo yani Munazza, n'abagamba ate nti yani mulamuzi, ate nti yani, ate nti yani mununuzi, ate nti yani, ng'alaga nti ono mwagala because this is who he is. Tuli wamu? Kakati awadde tanamala siine ne tufunako interlude mu middo ne tugaa nti katugenda ku lunch. Nawo katweyongere tulabe kiki kyagamba. Title ku makya twabadde ku taata egamba nti kiki Kristo kyasinza omwagalwa omuki omulala, naye title eno kati egamba wadde siine ekyali emu wakati awo, this title is another beloved. Another beloved. Siine ekyali emu, setting ekyali emu, emyaka gikyali gye gimu, so you just connect from the beginning to the second part. Now ababadde banyambako abakyala abalungi abasoma obulungi n'amaloboozi amalungi ate ag'omwanguka, mutuuseyo, tukyali ku Song of Songs, ekitabo ky'oluyimba olusinga ennyimba zonna obulungi, essula ey'okutaano olunyiriri olw'omwenda. Gy'owulirira oba oli mu nsi muno in England oba wonna w'oli online oba oli mu Uganda, you are free. Okyasobola okupostinga ebibuuzo byo, otubuuze nti bannange kino saakitegeera, njagala nnyo okukitegeera, and then the managers, the administrators of that website will try to help you to make sure that you understand, because we are keen to make sure that you understand these messages. Bw'oba nti Oluganda lwenkozesa tolutegedde bulungi oba, please gezaako okulaba when the camera turns to the screen that we are using in this auditorium, camera bw'etuuka nedda ku slides nazo ziteekeko olabe if you can understand the words from the English presentations, because what is presented in English is similar to what we are presenting in Uganda. So let us move on. Tuli ku lunyiriri olwokutaano, ku ssula ey'okutaano olunyiriri olw'omwenda. Kiki kyagamba? Katuddeeyo. Muganzi wo kye ki okusinga omuganzi omulala? All right. Gwe akira abakazi bonna obulungi? Muganzi wo abakazi bonna obulungi? Muganzi wo kye ki okusinga omuganzi omulala? Omuganzi omulala. Nga Bayibuli kyeraga
Song of Songs egezaako oluyimba luno lugezaako okubuulira ensi yonna nti mutegeere there are two lovers oba there are two loved ones. Waliwo abantu babiri, both of them are men. Bona baki? Bona basajja. Ng'abantu bano buli omu ayagala ensi yabagikola ki? Yabagifuga, yabagitwala abantu bamwagale. Bano ababiri, one is wrong and one is right. That's what the Bible is telling you. Nti omu kuba omutuufu ate omulala muki? Mukyamu is a usurper. Omuntu ayagala okubba obubbi ebintu ebitali ebibye. Are we together? Now, the Song of Songs is going to be so precise. Teri kitabo kyonna mu Bible ekiri so precise okukulaga abaganzi bano, these two people, these two individuals. Singa otambuddeko ng'osobodde n'ogenda mu Revelation ekitabo eky'okubikkulirwa essula 13 olunyiriri lw'omwenda, omu ku abo era ayogerwako, omu ku abo era ayogerwako. Era mu abanyamba okusomako singa otunula eri ku screen mpolampola wandibyeyo ekitabo kyengenda okuzzaako. Revelation 13 verse 8. Omuntu yenna bw'aba n'okutu awulire. This is the time. Oba olina amata agawulira, wulira, genda mu maaso. Omuntu yenna bw'ayagala okunyaga anyagibwa. Omuntu yenna bw'atta n'ekitala kimugwanira naye okuttibwa n'ekitala. Revelation 13 verse 8. Olubalirwa mwenda ssebo. Somo lw'omunaana maama. Era bonna abatuula mu nsi baligisinza. Buli atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo eky'obulamu eky'omwana gw'endiga. Buli atawandiikibwa mu kitabo eky'obulamu eky'omwana gw'endiga alisinza ensolo. Ensolo twazoogeddeko era tuzirina wano. Bw'oba osobola kamera ng'esobola okuzikulaga. Ensolo eyasooka Babylonians, obufuzi oba kabaka Nebukadnezar, Medes and the Persians, the Greeks, and then the Romans. From this perspective, the Romans, the first one, Babylon, Medes and the Persians, the Greeks, and then the Romans. Zensolo ezo z'olaba. And then ensolo eyokuna, those are the Romans. Twamulabye ne tulaba nti ensolo eri gyayogerako n'agamba omuntu yenna damu bw'akola ki? Omuntu yenna nga wawaaniri ku nsolo eyokuna bw'ogenda ku metals zino ebyobugagga bino, ekyuma ekyokuna y'ensolo ate eyokuna. Right. Agambye atya maama? Agambye era bonna abatuula mu nsi baligisinza. Abantu bonna bameka abatuula luddawa. Now there is a theological perspective, a theological implication. Ekintu ekikwatagana mu by'eddiini ky'olina okutegeera. Kugenda ku mwagalwa, abaagalwa muno abettanira abantu babaagale nga beeraga nti babuyinza balinga abakatonda bangi. Naye Bayibuli etuwadde nti wadde bangi, kriteria eri nti asinzibwa abantu bameka? Bonna. Did you hear that? Kubanga abasinzibwa mu nsi muno mwe bali bangi. Dalalama mwali mwamuwulirako, that is the pronunciation, I don't know. Obusobozi eri mu bunyolo football. Temuwulirangako obusobozi gyali bamusinza, alina n'abamukuuma, alina n'abamalayika kumpi nga 1000, alina tente eryawo nene, bonna bambadde white, bali awo bakuuma wabusobozi. Bamubuuza ti obusobozi ng'ekitiibwa inakinene naga nti ddala naga nti nze ndi Katonda. N'abazungu ne bagendayo bava America ne bava Japan bagende balaba obuki kubanga balowooza nti oyani. Naye Bayibuli etuwadde criteria ntoyo asinzibwa abantu bameka? N'olwekyo obusobozi wano bamusinza tumugyemu kubanga he is not qualifying. Are we together? He doesn't qualify. The Bible says oyo gwe basinza bameka? Bonna mu nsi yonna. Genda mu maaso maama. Buli atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo eky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi.
oyo amusinza erinnya ly'abo amanya g'abo abamusinza tegawandiikiddwa luddawa mu kitabo ky'obuki. Abawuliriza online abatalina ffe wano, we are not trying to belittle anybody. No. We are just presenting the biblical truth. Amen. Amazima gokka getujjayo. If you want to examine our truth, we are very consistent. Nolwekyo tonyiga, stay with us and find out why. Kubanga twogeza ekigambo kyali ekigambo kya Katonda. And sometimes oluusi ekigambo kya Katonda bambi ate ekinyiga. And ng'oli mulwadde naye ng'otya empiso oba okugenda mu theatre onoowona otya. You have still to go. Wadde otya akambe k'omuki akambe k'omusawo. And we are here to bring spiritual healing, and we cannot do it unless we tell you the truth. Amen. Abantu bonna abali mu nsi oyo bali musinza, naye abo abamusinzanga amanya gaabwe, they have disqualified themselves. Tegawandiikibwa mu kitabo ky'obuki eky'obulamu. Now let us shorten it. Apart from Jesus, okujjako Kristo gwe tumanyi nti ensi yonna emukola ki? Emusinza. Teyina muntu mulala asinzibwa mu nsi yonna okujjako Paapa. Is that true? Yes, it is indeed. Nolwekyo obutamala biseera byaffe kino kigamba oba kiraga nti the warning we have, these two beloved, bano abaagalwa ababiri, omu Yesu Kristo ali mu ggulu n'omulala Paapa ow'ekitiibwa ali mu nsi. Those are the two beloved now we are talking about. Now, like it or hate it, the Bible says that those who worship Him, their names are not written in the book of the Lamb. Kyagale, kigaane, beera munyiivu, naye abamusinza bonna, their names are not. Sinze nkyogedde, olw'okuba yakyogera nange nkikola ki? Nkyogera. Their names are not written in the book of the Lamb. And so, amaanya gaabo bonna abakola informed decision. Oli n'asalawo, wali obawuliddeko n'owulira ekigambo n'omuyigiriza n'omulaga n'alyokaga nti owange nawe olikola otya? Nze ndisigalayo nga ndi muki? Katoliki. Ogezezaako omulasa amazima n'agamba ne bw'onoozirira ku mpiso nze nja kusigalayo kubanga oyo simuvaako. Omuntu bw'atyo aba akoze informed decision to remain with his beloved. Si kyekyo bannange muntegedde? Eri ate abo abagoberera bugoberezi kubanga tebamanyi maki? Tebamanyi mazima. Nolwekyo abo amaanya gaabwe galikyusibwa kuva mu bitabo bini ebikyamu. Bayibuli egamba nti nina endiga mmeka? Nyingi. Endiga ezo ezimu ziri luddawa? Mu bisibo eriki? Mu bisibo eriki? Ebirabalala. Naye ekiseera kirituuka baliwulira eddoboozi lyange, balivaayo bajje bafuuke ekisibo kimeka? Kimu. N'omuweereza omusumba atya? Omu. Hallelujah. N'olwekyo mikwano gyaffe abali ebweru, we can't write them off. Abangi tebanategeera mazima getutegeera. N'olwekyo ekiseera kirituuka, and that's why we are laboring here. Era omusumba n'agamba nti we have to spend our money because we must call them. We have to call them so that they may make an informed decision either to stay, to remain there, or to come out. Let's make a step forward. The question, ekibuuzo ekisinga obukulu kyetuteekwa okubuuza bannaffe, kibuuze ab'eŋŋanda zo, kibuuze mikwano gyo, b'osoma nabo, b'okola nabo, b'osula nabo mu nnyumba. This is the question. Who is your lover? Ani gw'okola ki? Gw'oyagala. That is the question. The remnant church must take out and ask the whole world, who is
your lover? Christ in heaven or somebody on earth? Ani goyagala. Who is it? You have to make that decision. Is your beloved the head of the church? Or your goyagala yakulira ekanisa yo? That is the question. Oh, olina omwagalwa omulala. You have another one. Song of Songs, chapter 5, verse 10. Olaba tutambuddeko kati tweyunguddeko tono ne tuyira mu olwokumeka olw'ekkumi. Kakati tuvuddeyo tonotono. Soma olw'ekkumi. Omwagalwa wange. Omuzi wange mutukuvu. Mutukuvu. Era mumyufu. Atabula mu kakumi. Tabula mu kakumi. Naye simanyi my beloved munyambeko mubeereko ne Bible ez'oluzungu tusobole okufuna ebisigaddeyo emabega kubanga tosomye si kyenjaga. Soma olunyolo 10 ddamu. Quickly, please. Omuzi wange mutukuvu. Ayina Bible ayina a different version. My beloved is wise and eroded. The chiefest among 10,000. Okay. Ekyo kigambo twakitegere tebakirekayo kubanga tebategeera. Is white and ruddy, the chiefest among 10,000. Tebamanya what to translate. Naye ffe twakirabye nti olunyiri wandibadde lugamba nti omwagala wange munaziiri munazalesi. Twakitegedde ekyo. Okay. Kakati katukirireko ku kayirya 11. Verse 11. Omutwe gwe gulinga zaabu ennungi ennyonnyere. Emifumbo gy'enviiri ze gy'amasadde. Era middugavu nga namuŋŋoona. Lindako. Njagala nkujjukize again. One more time. Let me remind you. Nti omusango ogusalibwa mu ggulu mu understanding y'Abaebrania, in the Hebrew understanding, the Hebrew tradition, in the Hebrew culture, nti omusango gagugenda okugwa ekisemberera ddala ku praisinga, kwebaza, kulaga nti asala omusango yagusaza atya, yabadde perfect, yagusalidde mu maki, mu mazima na bwenganya, and he was qualified. Wani muntu okusalira omusango atakwalifyinga? Kiba kibi nnyo. Now, katugende ku mutwe. His head. Verse by verse exposition now, tugenze. Jukira nga tutandika 6 weeks ago twagamba wano katono na wali kaki katono. Here, little and there, a little. We need to understand. Katugende ku mutwe. Tunonyereze ku mutwe guno. His head is as most fine God. Most fine God. Lwaki apraisinze omutwe gwe? Lwaki? Why? Now listen. Entegeera y'Abaebrania, the understanding of the Hebrews, the Hebrew understanding, head means leadership. Are we there? Awola babate se head bwetekako his leadership. Obukulembeze bwe bwa kitalo. Obukulembeze bwe bwa kitalo bulungi nnyo teri asinga obukulembeze nga bwa muganzi wange ono. Kibuuzo kiri nti ani akulembera ekanisa yo? Ani akulembera ekanisa yo? Wandibadde wakirabye dda. Ani akulembera ekanisa yo? Who is the leader of your church? Who is the leader of the church that you believe in? Bible egambye nti owange mukulu nnyo wa kitiibwa kubanga obukulembeze bwe bwa kitalo. God's leadership is great. Amen. Naye abooluganda eriyo ate abakulembeze abalala. Ogenda okulira nti ekanisa yawanani agikulembera nti so and so. Era wanani agikulembera ani mukulu waayo so and so. Ekitabo kino kitugamba, the Song of Songs, the only leader of the church must be Jesus Christ. Amen. Era singa osanga nti ekanisa gy'olimu gy'osaliramu gye weetanira, the leader is not, the head is not Jesus Christ. Put a question mark. Otegeere that is not the right church. Let us make
I move forward. Who is the head of the true church of the church on earth? Ani akulira ekanisa counterfeit church. Twazirabye nti ekanisa ziri bbiri twazirabako emabega eriyo the Remnant Church n'eriyo n'amakanisa gano agasigadde agalina maama omu agazaala Bayibuli n'egamba nti those are harlots kubanga baava ku Katonda waabwe ne maama eyabazaala teyabayigiriza kutegeera Katonda basigala nga beeyisa nga maama waabwe bwakola ki bwe yeeyisa. Nolwekyo ne tufuna a counterfeit church and the true church, the Adventist church and Roman Catholicism. Kakati ekibuuzo kyembuuza ani mukulu w'ekkanisa enkatolika? The Pope. Yes. Okay. Kambuuza ekibuuzo ekirala. Papa agamba nti ye mukulu w'ekkanisa? Yes, sir. Is that true? Yes. Naye Bayibuli etugambye etya? Bayibuli etulaze nti oli benaza obutuukirivu bwani? Oli ayimirira atula mu maaso ga Katonda nga bwe butuukirivu bwa Katonda. Oli kabona omukulu, oli kabaka, oli omununuzi yakulira ki? Yakulira ekkanisa. Naye kakati tutegeere nti eriyo ate omuntu omulala agamba nti yakulira ekkanisa. Kansooke mbuuze ekibuuzo, kanisa ki gyakulira? Mu kanisa muno mu nsi muno mulimu amakanisa ameka? Anji. The last time I checked, there were 513 religions. Amakanisa bitano 10 agali nnomu abantu ge bamanyiko. Naye mu Bayibuli etugamba nti amakanisa go gonna matuufu gasaanye gabeewo. Ephesians. Abefeso tugamba ki? Soma 5:23. Tuwulire. Quickly, omulala anoonye Ephesians chapter 1 verse 17. Tukasooka Ephesians 5 verse 23. Abefeso 5:23. Genda mu maaso. Quickly. Kubanga omusajja gwe mutwe gw'omukazi we era nga Kristo wali omutwe gw'ekkanisa. Ani omutwe gw'ekkanisa? Ani omutwe gw'ekkanisa? Kristo. Ani omutwe gw'ekkanisa? Temuwulidde? Kaakati oba Kristo. Ate mwasose ne mugamba nti Papa agamba ye mukulu ye mutwe gw'ekkanisa. Aba Seventh Day beeboogedde nti omutwe gw'ekkanisa ye Kristo? Beeboogedde? No, the Bible has said. And as long as the Bible says it, I believe it. Kubanga Bible isikoze ki? Ekyogedde nti omutwe gw'ekkanisa ateekwa okuba Kristo and Kristo yekka. Amen. Ekyo mwakiwulidde? Kaakati oba ate eriyo omutwe gw'ekkanisa omulala ekitegeeza amakanisa mu nsi muno mangi. Si ekitegeeza? Abefeso essula esooka olunyiriri olw'17 soma. Katonda wa Mukama waffe Yesu Kristo kitaffe ow'ekitiibwa abawe omwoyo ogw'amagezi n'ogw'okubikkulirwa mu kutegeera ye. Quickly maaso up 22. Quickly. 22. Genda mu maaso ow'okumi genda mu maaso. Nkomye ku lwakumi. Nga mumanyisibwanga amaaso ag'omutima gwammwe n'okumanya essuubi ery'okuyitako bwe liri, obugagga obw'ekitiibwa obw'obusika bwe obutukuvu bwe buli, era obukulu obusinga ennyo obw'amaanyi ge, erifa abakkiriza bwe buli, ng'obuyinza obw'amaanyi ge bukola, ge yakoze mu Kristo bwe yamuzuukuza mu bafu n'amutuuza ku mukono ogwa ddyo. Bwe yamuzuukusa mu baki? N'amufuula ki? N'amutuuza ku mukono ogwa ddyo mu bifo eby'omu ggulu waggulu ennyo, okusinga okufuga kwonna n'obuyinza n'amaanyi n'obwami na buli linnya eryatulwa, si mu mirembe gino gyokka naye lemu egyo egigenda okujja. Ani gwe yawa obuyinza obwa buli kika n'amutuuza ku lusegere n'agamba nti gwe ofuga byonna
Ani? Yes Kristo. Amen. N'ateeka byonna wansi w'ebigere Buli kimu n'akiteeka wansi w'ebigere by'ani? byonna Ye mutwe mu biki? Mu byonna ebyaki? Eby'ekkanisa. Oba eby'ekkanisa omutwe abifuga ali omu. Obuyinza yabujja kwani? Ku Katonda Kitaffe. Are we together? Nolwekyo abooluganda, something is wrong here, and badly wrong. Now, listen to this. Ekigambo ekikozesebwa omutwe mu lulimi luno, the Hebrew language, ekigambo rosh kitegeeza ebintu bino: the chief among chiefs, the captain. Did you hear that? The ruler, omufuzi. Did you hear that? The son, excellency, obulungi ate n'ambeetya emu. That is the word ekiri awo, rosh, nga bwe nkinyonnyodde. Bw'oba okiwandiika it is R-O-S-H. That is Hebrew, rosh. Kitegeeza ki? The head, the captain, the chief man, the ruler, son, excellent, first. Abooluganda nga Bayibuli kyetugamba nti oli ali omu yekka. He has no equivalent. Talina muntu amuddira mu biki? Mu bigere. He is number one. He is the ruler. He is the captain. Now, listen a little bit. Let's go ahead. Ekibuuzo kiri nti Kristo ono ekkanisa gye nzikiririzaamu ddala ezimbiddwa ku musingi ogwa Kristo yekka oba ezimbiddwa ku musingi ogwa omwagalwa omulala? Listen, ekkanisa ya Katonda ezimbiddwa ku jjinja limu, the chief cornerstone, ng'ejjinja liri ey'oku nsonda, the central focal point. Ekkanisa kweyimiridde ani oyo? Jesus Christ. He is the stone and he is the rock. Ekkanisa ye kwekoze eki? Kwezimbiddwa. Did you hear that? Yeah. Abooluganda, this is the question we must put to the entire world. Ekkanisa okukkiriza kuzimbiddwa ku musingi guluwa? Kaakati njagala owulirize kino, kyandiba kipya nga weetaaga okukiwandiika. Bayibuli egamba nti Kristo is the chief cornerstone. Kaakati wuliriza ekyakolebwa mu biwandiiko mu bikolwa eby'omusajja ayitibwa Justine Omukatuliki, Emperor Justinian edict oba etteeka nga Russia bwe yakoze, yawadde etteeka negamba nti akasi ako tukakoze eki? Tukatutte. Obirabye wano ensi zonna nezeba bannange nezigamba nti what can we do? Omusajja atutte ensi mu byakusaaga n'agikola ki? N'agitwala agitutte kubanga Bayibuli etugamba nti ensi ezimu nga za byuma endala nga za maki? Nga za bbumba. Kalika Ukraine Ukraine kali katutte kabumba na Ukraine nayo aki ya bumba. Oli musajja chuma n'Obama talina kyakola ki? Those are the days we are living in. Echuma na ki na bumba. Chuma na bumba njitutte nze njitutte. N'akola edict n'asigninga ng'ensi emukola ki? Ettaka eyo nditutte. And you will not do anything. You will not do anything. Signs of the times. Now let's go on. Tubadde ku mbadde mbalira edict omusajja gye yakola, Emperor Justinian. N'akola edict n'agamba nze mpandiise okuva olwaleero bwe wanaabanga w'amakanisa mu nsi, mpandiise nti ekkanisa n'egafuga gonna ejja kuba Rome. That is Emperor Justinian edict oba Justinian Imperial edict. Kusayininga kiwandiiko kyeyasaako omuki omukono nga emperor n'agamba nti alifuga amakanisa gonna aliva ludda wa Rome. Okuva olwo na leero
amakanisa gonna gali wansi wani gali wansi wa Rome kujja kwemeye twajogerako yagamba nti yatulema kubanga those are real Protestants abasigadde bali wansi waffe kubanga bye bakola they don't protest anything at all. They're just different names. Now omusajja ono the Pope of Rome nafuuka kwegamba nafuuka omufuzi w'amakanisa gonna nga yalina obuyinza obukola ki obufuga era kyagamba bateekwa okukola ekyo. Did you hear that? Ayinza okugamba nti amateeka 10 gonanze nagakyusa bajja kugamba nti kale taata tujja kugoberera ekigambo kya Mukama. Ekyo mukiwulidde? Anaabagamba nti nze Sabbiiti nagijjako nenkyusa nenteekako Sande tujja kugoberera taata. N'abagamba nti okubatiza okwokunyika mu mazzi nga Yesu bwe yannyikibwa nakukola ki nakugjawo kaakati bayinza okugakanyuga ne bagabatunza mu bakuli ebyokunyika mu bikole ki mubyeke. Ekyo kigambo kya Kabaka taata tujja kujja tukirize. Ayinza okugamba nti communion Yesu yalagira mugende munaabe ebiki ne wayini gye munywa mulabe nti teriimu alcoholic contents n'akagaati ke mukozesa tekaliimu yeast. Aye n'agamba ebyokunywa wayini oyo gwe baakakolera awo munange ebintu ebyo nabyo tebiwooma. Tukozese omwenge wayini asingayo buki tunywa tutamiire, that's fine. N'okunaaba ebigere nkugjeeko bonna ne bagamba nti kale ssebo tetujja kunaaba bigere kubanga akoze eki Kabaka alagidde. Ayinza okugamba wadde Yesu yagamba nti muli yeekaalu y'ani teri muntu alya ebitali birongoofu ajja kugenda mu ggulu n'embizi muzireke n'okunyweta abamukuleke ye n'agati bannange eri mu konventi temuleetayo mbuzi muleetayo embizi zokka kubanga nze ebintu mbitereezezza. N'abaganda n'okunywa mukole ki munywe ebitali birongoofu byonna mulye munywe. Ne bagamba nti kale ssebo ffe tujja kugoberera. Ayinza okugamba nti omanyi Yesu yagamba nti agenda kudda atwale abamukkiriza mu ggulu. Nze Yesu kangira musaspendinga bannange nja kubaweerezayo bukola ki muweereza mugende ate lwaki mumulinda. N'alyoka abagamba nti kaakati munnange bw'ofa nze nga nkusabira ng'oyitawo ng'okola ki ng'ogenda tolinda ate ng'olinda ki lwaki olinda nze nja kuweerezayo buweereza afudde oyo temukaaba bannange oyo akoze eki tukuteemeze Yesu oyo agenze naye ng'agenze ali mu ntaana. Ayinza okugamba nti Yesu yagamba teri ajja eyani ebikitaano okujjako ng'ayise mwani nze ebyo nabikyusa omanyi ebyo nabikyusa kaakati abantu abafa nina obuyinza okubafuula baani the saints mbafuula batukuvu kaakati ebyokusaba ng'oyita mu Yesu ogire olindako munnange ebyo nabyo bitawaanya. Yesu ali bize nnyo kabawa abatuukirivu bangi. Yosefu bali ku ddembe ng'abawa Matiya mulumba oyo ng'abawa nga basinza kubanga oyo muki mutukuvu oyo mutukuvu. Abooluganda bonna ne bagamba bonna ne bagoberera kubanga abafuga ali atya abafuga ali omu. Ani Bayibuli gweyogerako ng'ejjinja erifuga ekkanisa. Petero 2 Petero esooka tugende Petero 2 ekisooka essula ey'okubiri olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Soma maama oba otuuse. Kubanga waliwo mu kyawandiikibwa nti laba nteeka mu Sayuuni ejjinja ekkulu ery'oku nsonda. Ejjinja ekkulu ery'oku nsonda. Soma. Ery'omuwendo omungi. Era omukkiriza talikwatibwa nsonyi. Genda mu maaso. Kale eri mmwe abakkiriza omuwendo mungi. Naye eri abatakkiriza ejjinja abazimbire baagaana eryafuuka omutwe ogw'oku nsonda. Omutwe ogwaki ogw'oku nsonda. Kristo ye mutwe. As long as you have a question to who is leading your church and he's not Christ, mind, that is not a church. Amen. That is a business enterprise. Amen. Nebakugamba nti munange ebintu twabitereeza kubanga Petero yasooka okubeera paapa. Ani yakugamba bw'atyo? Petero ono gwe tusoma muno mu Bayibuli n'abeera paapa asooka nga bw'okisangawo ekyo.
nti ebintu ebitereeza anti yali ejinja. He was the rock. Peter, erinnya Peter litegeeza rock, kayinja buyinja. Kristo yagamba nti nze, I am the rock, rock of ages. Si bwe tugamba? Yes, lwazi olw'edda ye lwazi, kali kayinja buyinja. Petros nti ate bannange kaakati mumanyi oyo Petero yeyatereeza ebintu kubanga yali paapa asooka ng'obabuuziza nno nti bannange mulina omulimu gw'okukola ogw'amaanyi, lwaki temuwasa? Ate ripooti zino obwana mumubazeewo, ate lwaki temuwasa? Nti munnange Petero paapa asooka ebyo yabikola ki? Yabijjawo n'atugaana okuwasa. Ani abagamba nti temuwasa? Petero owaffe gwe tumanyi owomu Bayibuli? Katugendeyo tumubuuze. Petero nga yali omufumbo, gw'olina omukazi ogaana bano okuwasa nti tawasangako, ani akulimba? Petero. Katugende mu Bayibuli. Kale tulabe oba tawasangako. Otuuseeyo Matayo 8. Matayo 8 agamba atya? Olunyiriri 14. Bwedde nti okamanyawo badde wagamba dde. Yesu ayingira mu nyumba ya Petero. Ani ayingira eyo mu nyumba yani? Ono yafuuka gwe bagamba nti yafuuka paapa asooka naye nga si bituufu. N'alaba nnyina mukazi we ng'agalamidde alwadde omusujja. Nnyina wani? Yesu bwe yayingira mu nyumba ya Petero. Ennyumba yali ya Petero. Ono gwe bagamba nti yali paapa asooka eyagaana abantu okuwasa kubanga yali talina mukazi. Soma maama. N'alaba nnyina mukazi we. Nnyina mukazi wani? Ng'agalamidde ng'alwadde omusujja. Ani yali omulwadde? Nnyina wa mukaani? Nnyazaala. Obeera ne Nnyazaala nga talina mukazi? Ayi sibitegeera ebyo katubirekera naamwe mukiraba. Omuntu n'abakwata mu maaso n'abalimbalimba. Bayibuli yinga eryawo. Katugende mu maaso. Abooluganda katugende mu maaso. Petero ne Pawulo abantu abo teboogerangako nti temufumbirwa, tebakyogerangako nti ekkanisa erina kubeera n'omukulembeze omulala yenna. 1 Corinthians, please, chapter 10, verse 4. Ababuulizi abo bombiriri balaga nti ejjinja olwazi ekkanisa kwezimbiddwa si muntu mulala yenna. Wadde bakulima ne bakugamba nti Petero ne Pawulo baabituusa. Agamba atya? Kubanga banywanga mu lwazi olw'omwoyo olwabagoberera. N'olwazi olwo yali ani? Lwali Kristo. Yali Kristo. Olwazi ekkanisa kwetudde yali ani? Yali Kristo. Abooluganda wuliriza, Kristo ono gwe twogerako ageraageranyizibwa n'ekkanisa tembo. Kati munoonye tulabe Zakariya wano ayogera atya? Essula y'omukaaga noonyayo akanyiri ake-14 no 12-13 mu Zakariya. Anisha agamba atya? Omugamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama 12-13 genda mu maaso. Nti bw'ati bw'ayogera Mukama we nti laba omuntu erinnya lye Ttabi. Erinnya lye ani? Ettabi. Erinnya lye Ttabi. Ttabi twalira lye. Laba omuntu oli erinnya lye Ttabi. Genda mu maaso. Era alitoka mu kifo kye era alizimba yeekaalu ya Mukama. Ani alizimba yeekaalu ya Mukama? Ettabi erizimba yeekaalu ya Mukama. Teri muntu mulala azimba yeekaalu ya Mukama. Njagala tugende mpola because we are about to discover things you have never discovered for the last 50 years you have been in the church. Let's go. Slowly. Oyo alizimba yeekaalu ya Mukama. Era oyo alitwala ekitiibwa. Alituula ku ntebe ye, alifuga. Ani alituula ku ntebe ya Mukama? Oli eyazimba ani? Ate ani alifuga? Oli ettabi era yazimba ate yafuga yatudde ku ntebe yaki? Ku ntebe ya Mukama. Abooluganda era ali baani? Ali bakabona. Owulidde omukyala bamubuuziza why
lwaki oyo omwagala nnyo n'otugamba nti asinga bonna wulira alizimba alituula ku ntebe aliba kabona aliba kabaka alituula omuwulidde ate tabi kubanga yina byeyeekise byetwabirabe ku makya. Are we together? Abooluganda bayibuli eyogera negamba nti ffe tuli mayinja ga Katonda. Peetero ekisooka essula ey'okubiri abanyambako mugezeeko mu bwangu essula ey'okubiri onyiri katusome olwokutaano kutuuka mu lwomusanvu quickly. Era nammwe ng'amayinja amalamu muzimbibwa ennyumba ey'omwoyo okubeeranga bakabona abatukuvu. Nammwe mubeere bakabona abaki? Abatukuvu. Okuwangayo ssaddaaka ez'omwoyo ezisimibwa Katonda ku bwa Yesu Kristo. Naffe tuli bakabona? Mbuuza. Naffe tuli bakabona? Naffe tuli mayinja. Kyovudde olaba ejjinja wano nga livaayo. Ejjinja lino lyolaba. Walaba ejjinja lino. These are the word of God carried. Ng'ekigambo kya Mukama kyetikiddwa abantu baani? Abantu ba Mukama nga batwala enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda. Tuli mayinja. Tuli mayinja nga tuva mu yeekaalu ya Mukama. We shall come there here. Kaakati abooluganda amayinja gano agazimba yeekaalu ya Mukama mu investigative judgment nga tuli mu musango ogw'okunoonyereza Yesu kyakola kwe kutwala jjinja ku jjinja, jjinja ku jjinja erikola ekkanisa yaani? Erikola ekkanisa ya Mukama. Let's move. Let's make a step forward. Kakati ani kabona asinga obukulu era bwakabona ki obusinga obukulu okusinziira ku Bayibuli ku kigambo kya Mukama nga kyembuuza Kristo ye kabona wo asinga obukulu oba olinayo kabona omulala? Ab'Ebbulaniya essula y'omunaana olusooka n'olwokubiri omulala ayinza okusomera olunyiri essula y'omwenda olunyiri olwokumi n'olumu 12 sobole okwanguwako. Kale ku bigambo bye twogedde kino kye kikolo. Tulina kabona asinga obukulu. Tulina kabona asinga obuki? Obukulu. Afaanana bw'atyo eyatuula ku mukono ogwa ddyo. Wuliriza bulungi, kabona gwe twogerako ye tali mu nsi muno, atudde ludawa? Ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ey'obukulu obw'omu ggulu, omuweeza w'ebitukuvu era ow'eweema ey'amazima, Mukama gwe yazimba si muntu. Si muntu. Wuliriza akantu ako nkaagadde. Ani yazimba? Mukama Katonda, naye nga si muki? Si muntu. Genda mu maaso. Abooluganda nebolekerawo. Lekeraawo. That's fine. Nayanziza maawo. Kakati kankubuule mu biri bye mbadde njogera ng'angamba nti ye abagamba nti bannange ebyokuga nti mufukamira ne musaba ne mukola bino ne mukola biri. Nze mbateereddeko system ey'enjawulo, confessional system. Nga sisitimu eno ojja kujja ogende wa Kristi ofukamire omugambe nti taata nakoze eki? Taata nasobezza. Confession system. Confession system. Nga wadde Kristo agamba nti teri ajja eri kitange nga tayise mwani nze. Oli omwagala omulala ye n'agamba taa ebyo mubireke, ninayo system eyange. Ojja kujja w'abasumba bange bakabona bange obagambe nti wakoze eki? Yesu mukole ki? Yesu ogira omuleka. Ogira omuleka. N'okubaawo taliiwo ate n'okuba ali wala ate ogira omuleka nkuwadde n'omanyi. Anti bano bafiira mu nsi zaabwe mubamanyi. Tulumanyi oyo kale ne basabira mwaye. The confessional system establishes the power of the purpose. Oba Papa Barumi bonna buyimiridde on the confessional system. Singa ogijjawo baba tebalina kyebatunda kyonna at all. Oba bamaze era eyo gye bakwatira ensi yonna ne bateekako ekisumuluzo ne babasibira omwo, be babasabira, be babatwala, be basiba, be baggulawo, bakola kye baagala. Naye katugende mu maaso. Bayibuli egenda okutulaga ekituufu mu confession system yaabwe, kubanga Yesu yagamba
nti bannange bamugamba nti Lazaro yakoze eki yafudde n'abagamba nti muleke yakoze eki oyo nebandi oba ate yeebase katususire ng'ajja kuzuukira n'ati yafudde afudde nga Yesu kyagamba bwatuuka wali ne bamugamba nti bannange Lazaro kale singa wabadde wano teyandifudde n'abagamba nti akkiriza nze ne bwalifa aliba muki aliba mulamu kubanga obuyinza bw'obulamu buli mu ngalo zaani buli mu ngalo zange papa ye n'alyoka agamba nti omanyi bannange Yesu agamba nti omuntu yakwata n'abumba ekibumbe yakwata enfuufu babbi si bwegamba n'abumba omuntu bweyamala n'amufuuwamu omuki omuntu n'afuuka omuki omuntu n'afuuka omuntu omulamu kwegamba nti omuntu ebimukoze ebiri bintu bimeka bibiri omukama w'obulamu ogwava eri ani mu Katonda n'ekibumbe Katonda kyeyakola ki kyeyabumba papa yenagati ebyo mukiramu bireka anti omuntu weewaawo kibumbe alimu n'omwoyo guli alimu ne special kintu nti ekyo tate tekifa Yesu ng'agamba nti omuntu bw'afa aba akoze eki aba afudde omuntu bw'avuga nti afudde kkiriza nti akoze eki afudde linagati bannange omwagalwa oli omulala temubikiriza nammwe muli mu muntu mulimu ekintu ekirala oyo bw'afa ekyo nga kidduka nga kigenda muggulu nga kitula ku ntebe kiki ekyo kitula ku ntebe ate oba kyali kigenze mukama bwe yeeta Lazaro yandibadde yagamba nti ekintu ekyadduka ekyo okome oveeyo oyingire mu Lazaro Yesu bwe yagamba Lazaro kola ki zuukuka vaayo Bayibuli nekugamba nti bw'ofa oba ofudde ogenda kulindirira owulirize eddoboozi lya Mukama bweririza nerigamba nti gwe vaayo olyoke okole ki naye oli omwagaga omulala n'abagamba nti bannange anti omuntu tafa sandisi gwe yakola bwatyo yagamba nti okufa temugenda okole ki temulifa kakati olaba obuyinza obwo bwe yakola mu Edeni abireese abiyisiza mu mutume we okitegee abiyisa omuntu wenamugamba bagambe nti okufa tebagenda kukola ki oba bazika bagambe nti temukaaba ye ali eri mu kifuba kyani kyabulamu gwe mukaaba bukaabi lwaki mukaaba ye ali eri abasekerera nojja okukola bakatemba ali kuli sakasa asinga ali eri mu China ne mu Russia naye ng'agenda ludawa mu kanisa Bayibuli ng'egamba bannange tetujja kusoma byonna olw'ebiseera Yobu essula 7:9 agamba atya nti omuntu ng'afudde he vanishes away afa n'akola ki n'avaawo bulungi nnyo nti ate takyayinza nakudda mu nju yali apangisa oba yagizimba taddayo biringaga kale mugazimbe abazimbe emuyenga abazimbe erimuye muzizimbe naye bwe mulifa temugenda kuddayo era singa owulira ng'omuntu wo yafa nonte eriyo ekisika mu kisenge eri ekyogererayo mwete ekyogerera eyo si maama wo si dadi si mwana yakola ki yafa sitaani yennyini yali eyo oli eyafa ali mu ntaana yavunda dda biringaga Bayibuli egamba Zabuli 6:5 Bayibuli egamba nti omuntu bw'afa takyajjukira kintu kyonna talina kyajjukira no remembering death tolina kyojjukira ate bwe ne bakugamba nti senti bali ku ddembe Matiya Mulumba otusabire eyafa akujjukira atya akujjukira atya Bayibuli egamba the dead don't remember anything. Are we together? Bayibuli neryoka etugamba Zabuli 10:15 agamba atya abasomi agamba 17 nti ate munnange abafu abo tebayinza kutendereza ali kutendereza Mukama omuwa yagala kutendereza tendereza ng'okyali mulamu Bayibuli si bwegamba nti munnange jjajja yafa namuleka ye wa ebusiika namuleka busiika ate munange mbadde siweereza na sente za Krismasi naye yagamba abantu nti bwali baafudde munnange esente zewali yebungereza eyo notamuweerezaako kale kanfe nga tanaweereza wano ku senta anandaba kakati afudde nno nolowooza jjajja yafa naye bannange ebintu byeyogera wano
ogenda okulanga eriyo olwegula ekikokola ku mulyango ati ndowooza akoze eki atuuse. Bayibuli egamba Zaabuli 146 nti omuntu ng'afudde ebirowoozo bye bikoma n'okwagala kwe. Ono omusajja abadde akuyoyota munnange sweet baby kantwale kugule ebokisi y'amatooke kasita aba afudde manya ati okwagala kuli kwakola ki kwagenda oba akwagale kati. Abooluganda abaagalwa tajja kukujjukira. Omubuulizi bw'atyo bw'ayogera mu ssuula ey'omwenda olwokutaano ey'omwenda olw'omukaaga n'olw'omusanvu ng'agamba nti bannange n'okujjukira tekujja kubaawo. Nti ate Bayibuli n'egamba nti ebikolebwa ku nsi kuno byonna takyalina mugabo gwonna. Oyo yakola ki? Takyalina mugabo gwonna. Bayibuli n'eryoka egamba nti munnange oyo yafa. Ebyokugamba nti yali anjagala nnyo. Oyo mukyala yali yankyawa. Obwebirinaano nagula puloti ng'eriraanye omusajja ng'omusajja tanjagala. Oyo omusajja yafa. Obusungu bwe yafiiramu munnange ntya. Omuntu ng'afudde obusungu buli bwonna okwagala kuli kwonna alimba byonna byakola ki byaggwaawo. Byowulira amajiini ebisitaani emizibu ebiteega ebyo byonna ziba za sitaani zennyini ezaava mu ggulu, si bantu abafa at all. Kakati ye omukulu oli omwagalwa omulala n'alyoka alimbalimba ensi nga bw'ayagala n'ensi yonna neggoberera. Naye nga lwaki akola ekyo? Lwaki akola ekyo? Agezaako okuwakanya ng'aleeta kiri Mukama we kye yaleeta mu lusuku Edeni nti okufa temulikola ki? Temulifa. Kubanga Bayibuli egamba nti nalaba ensolo eri weetudde nga y'entebe yaki? Nga y'entebe ya Sitaani. Wali watuula mu kanisa mwatuula nga yeeyita Katonda, eyo Bayibuli egamba nti ntebe yaki? Ya Sitaani. N'ebikolebwa byonna byakusamira. Everything. Now let us move ahead. Another draft. Ekibuuzo kye mbuuza n'alyoka atambula ng'agamba ensi yonna nti nze representative, nze vicar. Yesu bwe yavaawo nze nadda mu biki? Nze nadda mu bigere bye. Are you listening to me? Okusinza okwa Sunday omanyi kye kutegeeza? Okusinza role tujja kujjagala next week ebeere nti yeetolola evaawo etuuka eri ne role eyokuli nayo evaawo etuuka eri nga tubirabako. Akabonero ka Sabbiiti Bayibuli etugamba Katonda n'agamba kubanga nze natonda ki? Nze natonda ensi. I am God your creator. Nze natonda ensi. Okukuuma Sabbiiti kabonero akalaga nti okkiriza ensi eno eyagitonda ali ani? Katonda ow'eggulu. Okukuuma Sunday kitegeeza nti ogamba nti Katonda tatondangako nsi eno. That's what you are saying. Katonda tatondangako nsi eno kubanga owakanya eyatonda ensi. Kubanga Sabbiiti kabonero akalaga obusobozi bw'ani? Obusobozi bwa Katonda. Abange Bayibuli n'eryoka etulabula okuyita mu Pawulo omutume omulungi Tesalonika ekyokubiri essuula eyokubiri n'atugamba bw'atyo olunyiriri olwokusatu n'olwokuna nti bannange omuntu oli eyeekweka nga wakanya Kristo enkomerero tegenda kutuuka okujjako nga buli amu amukoze eki? Amutegedde. Namwe otuuseyo olusome tulyoke tusomoke. Omuntu yenna abalimba-limbanga mu kigambo kyonna kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okwawukana kuli kumaze okubaawo. Era omuntu oli wuliriza omuntu aluwa oli ow'okwonoona, omuntu ow'okukola ki? Twalabye ku makya nti Kristo atuula mu maaso g'entebe ya Katonda bamuyita Naza, ekitegeeza obutuukirivu bw'ani? Bwa Katonda. Naye omuntu oli ye muntu wakukola ki? Wakwonoona. Do you see that? That's what the song is telling you. Mulabe otegeere
The Nazar is the holiness unto the Lord. The Pope is the man of sin. Believe it or reject it. Whether you are hearing it from me now, here, or online, it is up to you to accept the truth or reject the truth. But if you reject it after you have heard it, you have made an informed decision. And that is all up to you. Kakati, kangezeeko okubalaga a small contrast between Christ and the Pope. Listen properly, please. Kambalageko enjawukana eriwo wakati w'abantu bano. Uliza bulungi. Kristo alizimba yeekaalu. Number 1. Singa okyagadde Zakariya 6:3 alizimba 13 sorry. Alizimba yeekaalu. Temple of the Lord. Uliza kino. Bible etulaze egenda kulaga busanga busanguzi nti Kristo mukwano gwo. Uliza na kino. Kristo is a beloved, mwagalwa. Uliza na kino. Is the head of the church. Ye mukulu w'ekkanisa. Kristo yeeko yejjinja eryaki eryokunsonda. Wadde enyirira ezo. Song of Songs 5:16 ate ne Zakariya 6:13. Naye katugende tujja ku lunyiriri maama lwasomye oleeka ate Pope kiki kyali talumazeeyo nalukutudde kati lumale eyo tumunoonye tumulaba ate ng'alimala okubikkulwa omwana w'okuzikirira uliriza genda maaso aziyiza amazima n'alyoka yeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa n'atuula luddawa wayagala okusinzibwa n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya nga yeeyitaani nga yeeraga yekka nti oyo ye Katonda. Now, obiwulidde? I want you to see that difference and I want you to keep listening because the best is yet to come. Katugende mu maaso. Pope tayinza kubeera vicar oba representative of Jesus Christ. Never. Ensonga eri mu Bible. Lwaki? Katugende ku lunyiriri lw'12. Lusome. Song of Songs. Always, bulijjo nja kudduka ndageno naye nja kukoma wali. Nolwekyo osimbangawo olugalo. Amaaso ge galinga amayiba. Uliriza amaaso ge mwagalo wange galinga amaki? Ng'amayiba. Agenda mu maaso. Ku mabbali g'obuggo bw'amazzi. Katulingirira awo we bituukaawo ne bikaluba. Amaaso ge galinga amaaso gaki? Galinga amayiba. G'amayiba. Ate n'ekirala ayongeddeyo ki? Nti abatuula bwavu ku mabbali g'omugga. Ku mabbali g'obuggo bw'amazzi. Uliriza rivers of water. Akoolyo kawuliddeeko? Rivers of water. Nti amaaso his eyes are eyes of doves. Uliriza ekyo. Amaaso ge maaso ga njiibwa emu oba bbiri oba ssatu oba nnya ttaano. Zirimeka? Nyingi. Ate tekikoma kubeera nga njiibwa. Ate galinga rivers of waters. Ulirizaako ng'emiga gy'amaki? Ng'emiga gy'amazzi. Ate tekikomaawo washed with milk. Baginazza amaaso ge baaganazza mu maki? N'amata bagateekebwamu obulungi. Bagateekamu bulungi. Mu Luzungu kiri perfectly fitted oba fitly set. Amaaso gali tebagateekamu bulungi nnyo galinga ag'enjiibwa ate galinga ag'emiga gy'amazzi. Katudaawo ndowooza enjiibwa nakinyonyolako. That is kitegeeza nti amaaso ge okulaba okukwe kukulemberwa omwoyo omuki? Omutukuvu. Ate rivers of waters kyo kitegeeza ki? Katukinoonye. Omanyi twagamba wano katono wali kaki? Wali katono. Yesu Bayibuli egamba nti alina amaaso ameka? 7. Yesu alina amaaso ameka? 7 eyes. Are we together? Listen,
7 spirits n'emmere emiki omusanvu obiwulira kitegeeza 7 means perfect alaba perfectly 7 is a perfect number. Are you listening to me? Yes. Now lindirako katono sagala mugule lwaki atubulire n'agamba nti ate alinga emigajja amazzi. Emigajja amazzi kitegeeza the same thing. Nabagambako nti Omwoyo Mutukuvu akozesa ebintu bibiri nti singa omisingako kimu mu this complicated poetry, prophetic poetry, singa omisingako kino ojja kukwata kino naye nga byonna bikola ki? Byonna byenkana, byonna bifaanagana. Mu ndagaano empya Yesu yagamba nti oyo anjagala mu mubiri gwe aliwulira emiga egy'amazzi egikola ki? Egikola ki? Mumuki? Mu mubiri gwe. Olunyiri lwongerayo nti naye yali tagamba mazzi naye ng'ategeeza omwoyo omuki? Omwoyo Omutukuvu. So the rivers of waters and the eyes of the dove kiri ekintu kitya? Kimu. Ate olunyiri lugamba nti amazzi ago gali perfectly fitted nga gakola bulungi getegese bulungi. Let me move on. Nja kubawa olunyiriri luli. Nja kubawa olunyiriri luli mpola mpola. I want you to listen to this. I want you to listen to this. Yesu yasuubiza nga tanava ku nsi n'agamba bwe ndiva kuno ndisaba Kitange abaweereze omuki? Omubeezi omukimi omubeezi omulala. Ye Papa n'agamba nti omubeezi oyo Yesu bwe yasuubiza yenze. Omubeezi means a representative, a vicar. Kyava yita the vicar of Christ. Ndisaba Taata abaweereze omubeezi omulala. Naye omanyi ennimi zaffe oluusi zituleetera obutategeera bulungi ki Bayibuli kyayogera. Olulimi Oluyonaani luli so specific nti lumanya nti eriyo ebigambo bingi ne lunookolayo ekigambo ekikozesebwa ekituufu oleme okubula. Yesu ng'alukozesa yategeera nti eri mu Bayonaani balina ebintu bibiri ebitegeeza another. Kubanga yagamba nti ndibaweereza another helper. Ndibaweereza omuweereza omuki? Omulala. Yesu n'ategeera nti olw'okuba ebigambo biri eriyo ebigambo bibiri ebitegeeza another. N'akyuzingamu ekituufu ekyali kitegeeza nti that is what he meant. Bwe njogera ono omukyala ono atudde ne ngamba nti oyo omukyala oyo si mukyala? Mukyala. Naye bwe nfuna ate omukyala omulala oli atudde wali oyo naye muki? Naye mukyala. Abantu bano bombiriri bonna balina omubiri si kyekyo? Bazaalibwa si kyekyo? Bonna bantu si kyekyo? That is a woman, another, and that is another. Bayinza okuba nti this is another of the same. Si kyekyo? Singa nfunyeyo omukyalo ate omusajja abeeyita abali ebisiyaga obalaba nabo bali awo nti waliwo yababuuza ku nti mumwe bababiri mumwe ani omukyala yenze neweebuuza kakati bwenkwata omukyala oyo nenkwata oli omukyala yeeyita gye mukyala naye nga musajja oyo nenga nti kakati eri omukyala avudde nesa omukyala omulala oli bwendeese bafaanagana. Ayinza okuba omukyala nno ku bali abali ebiki ebisiyaga si ekituufu ekyo. Ayinza okuba omukyala naye mukyala afaanana n'omukyala oli mukyala wa kika kiki kirala. N'olwekyo ebigambo ebi Katonda byakozesezza nga atulage nti bannange tewabanga wabalimba kiki kye nategeeza. There is another of the same and another of a different kind. That is the theological word. Awo bw'otuuka mu abasomi ba Bayibuli obulungi mumanyi kusoma obulungi nnyo Bayibuli yo bw'otuuka awo ne bwaba bishop talina wakuyita kubanga oba omukute bulungi mubuuze ye ekigambo Yesu kyakozeseza wali ndibaweereza omubeezi omulala. Mulimi lwe yakozesa kigambo ki?
yakozesa kigambo alos kubanga amanyi nti eriyo ekigambo ekirala heteros omuvaamu ekyoluzungu heterogeneous heterosexual bwe bakugamba nti oli heterosexual kitegeeza kyoli matankani kakati kadde ku kigambo wali kadde ku kigambo kiri alos wetujja ekigambo romance ekigambo kiri alos kitegeeza another of the same ekigambo heteros kitegeeza another but of a different kind. Okay? Yesu kyagamba ono ndibawa omubeezi afaanana nange nga bwendi Katonda omubeezi alijja alibanga is a God also. Did you hear that? Yeah. What did Babagamba? He will be another of the same kind, just as I am God, he will be God. Kakati tekawo paapa ono. Is he another of the same? No. Is another of a different kind. Ako mukayise mukakutya bulungi ekigambo ekyo bwoba okyagala nakirabya wona okiwandika somewhere tujja kukituukako alos nga bwe kiri wandika alos oba heteros alos another of the same heteros another of a different kind nolwekyo the pope cannot be the vicar because he is not of the same kind. Remember katudde ku maaso gano again. His eyes are eyes of a dove, and rivers, rivers and doves, byonna birepresenting omwoyo mutukuvu. Naye singa oyagala confirmation, taata lunyiriro okusinga balumbuuza, nja kulusanga wa genda mu Yokaana 7, maama nyambaako 3:7 olw'obudde, tulokole obudde. Tusomeyo. 3:7 tuuka 3:9. Ku lunaku olw'enkomerero lwe lukulu olw'embaga Yesu n'ayimirira ng'ayogera waggulu n'agamba nti omuntu bw'alumwa ennyonta ajje gye ndi anywe akkiriza nze ng'ekyawandiika bwe kigamba nti emigga gy'amazzi amalamu girifuluma mu lubuto lwe. Ekyo kye yayogera ku mwoyo bwe baali bagenda ng'ategeeza mu ki ng'ategeeza mwoyo kubanga omwoyo tannaba kugabirwa kubanga Yesu tannaba weebale nnyo kaakati bayibuli eyogera etya ku mirimu paapa gy'agenda okukola aliyogera ebigambo ebikola ki ebikulu ng'ayogera ku ani oyo ali waggulu ng'amuvuma alowooze n'okutuusa ki amateeka ge n'ebiseera ebyo byonna mubitegeera ebyo byonna kakati eyes of a dove and they are rightly fitted kwegamba nti omwoyo omutukuvu is perfect ekintu kyakola bw'aba akikoze akikola mu butuukirivu rightly fitted nti omwoyo omutukuvu he influences abagambye ti nga go amaaso gali bagoozeza mu mata ogategedde ekigambo ekikuza abaana bani abaana ba Katonda nti ani akyoza ani akibaliisa omwoyo wani omwoyo wa Katonda nti ate bw'akikola kibeera rightly fitted because kibeera very appropriate bw'aba akuyigiriza omwoyo mutukuvu ekigambo kyakuleetera mu kiseera kyakikuwaddemu engeri gy'okitegeddemu akikutuusiza ddala n'olaba nti I am satisfied it is relevant akikuleetera nga ki relevant nga kyagalibwa ku kiseera ekyo n'okitegeera n'okirya n'okinywa n'oba nti okuze ku mata ag'omwoyo gw'ekigambo kyani ekigambo kya Katonda. Katukirireko something strange is coming here. Oluvannyuma lw'okufuna great disappointment 1844 abaana bano abantu ba Mukama the remnants baafuna omwoyo omutukuvu ava eri Katonda n'abayiikako era ate n'abayiikako mu ngeri ey'enjawulo ng'ayiise ku muntu eyali memba waabwe n'amufuula ambasada eriibo okubayigiriza era kuva mu 1844 up to 1915 ng'omu prophet ono Ellen G. White nga waali ng'abayigiriza ng'abagamba Mukama tugambye kino Mukama tugambye kiri kwegamba okuva olwo 1844
aba Seventh Day ekanisa the Roman Church yafuna okutegeera okw'Omwoyo Mutukuvu okutali mu kanisa ndala yonna wansi w'eggulu. Amen. No any other church understands prophecy. No any other church teaches prophecy. No any other church is consistent than the Seventh Day Adventist Church. Amen. Now, uliriza kano olyoka omanya omwangalwa wo mu butuufu. What is going on here? Olunyolo 13 essula ey'okutaano. Uliriza akantu kano. My beloved. Ayina akagambo kagenda kugamba 13 soma. Amatama ge galinga omusiri ogw'emiddo egyakaloosa ng'ebifumbo ebimerako enva eziwunya obulungi. Emimwa gye giringa amalanga nga gitonnya mooli ekulukuta. Lekeraawo totwalayo bingi nnyo. My beloved agamba awo nti amatama ge. Amatama kitegeeza ki? Prophetic poetry kitegeeza ki? Amatama kitegeeza crucifixion, mistreatment and persecution. Ngachagamba nti omwagalo wange, he is the one who was crucified, eyabonyabonyezebwa n'akubibwa. Yesu n'abagamba omuntu ng'akubye wano kyusa ettama atakola atya? Okiwulira Yesu bw'akyogera? Omuntu ng'akukubye mu ttama bambi n'eddala akola ki? Kyusa akola ki? Alina kyategeeza meekness and mistreatment. Omukyala agamba ono, the bride agamba omwagalo wange, he is the one who was mistreated and crucified. Naye oli another glove. He has never been mistreated, he has never been crucified at all. Disqualified? Oh yes, he is indeed. Katugende ku mimwa gye, emimwa gye gino nga mirungi nnyo bw'ayogedde. Nga mirungi nnyo. Lwaki mirungi nnyo? Lwansonga. Mirungi nnyo lwansonga. Lwaki emimwa gya Kristo nga mirungi? Okuva edda nedda waaliwo ani? Kigambo. Yabeerawo ng'alina ani? Buli kyakolebwa ku nsi kyonna yayogeranga nekikola ki? Nekibaawo. Teri kyabaawo nga takikoze eki? N'akaki? N'akamwa ke. Akamwa ke kaayogera amateeka. Akamwa ke kaayogera creation. Akamwa ke kaayogera ku musalaba. Buli kiva mu kamwa kaani? Ka Yesu Kristo. Nga kyonna kikola ki? Nga kyonna kisanyusa, kireeta eddembe, kicreatinga, kizaawo. His mouth is so good. Abooluganda, akamwa ke nga kanjawulo. Genda ku mwagalwa ono omulala olaba akamwa ke ng'alina emimwa eminene mu jjembe muli ayogera ebigambo byakukola ki? Kutyoboola kigambo kyani? N'okukyusa amateeka gaani? Amateeka ga Katonda gaava mu kamwa ke. Oli omwagalwa omulala ye akola gwa kukyusa bukyusa. Nolwekyo abooluganda atwogera atubuulire Bayibuli tugambye he's the creator, he's the lawgiver, he was pierced. Waliwo kyayogeddeku awo saagala kukibuuka. Engalo ze olw'14 bwe tutuuse kati abagoberere bulungi tuli 14. Genda ku ngalo. Emikono gye bandi egiriko ng'empete za zaabu. Omubiri gwe ng'omulimu ogw'amasanga. Akatwogere ku ngalo ze, ku mikono gya Mukama. Emikono gya Mukama gyakola ki? Gye gyawandiika amateeka ameka? 10. Naye bw'ogenda kuwona omwagalwa omulala, ye Bayibuli egamba nti kyakola kukyusa bukyusa. Omukono gwe is a crafty hand. Ng'alina omukono guli so crafty, deceitful, ng'akola byakukyusa na kwonoona, na kukyusa na kwonoona. Engalo za Mukama ne zitonda ensi, akamwa ka Mukama ne koogera ensi. Buli kyayogera kibaawo, ate n'agamba nti endiga zange zange. Akamwa ke ke kagamba nti ezo ndiga zange tezigenda kunvaako. Teri aligenda kuzinzija mu mikono. Kubanga kitange eyazimpa w'amaanyi wa buyinza, azaagala nanze bwenkola ki? Bwe nzaagala. Kwegamba abooluganda tetumanyi bumanya. We do not know how much Jesus loves us. We have not comprehended at all. We don't understand salvation at all. Yesu agamba nti abo bennina mu kamwa ke, abo bennina nothing at all will take them. Amen. Nothing at all. Amen. Kansaba omukadde ono ajje. Kansaba omukadde oyo ajje. Imirira awo ssebo. Otyo. Naawe omukadde jangu. Jangu. Otyo.
Yesu agambye emirire wano katutwalemu nti ono Katonda ate ono Yesu. Are we together? N'agamba nti mu ngalo zange abantu bange beyamba bali mu ngalo zange, teri ayinza kubajja mu ngalo zange mu ngalo za Katonda. Come on, engalo zo ziriwa kono gwo gwa ddyo leta engalo zo ssebo. Kakati ono akutte lindako, ono akutte erinnya lyo ye Kristo n'aliteeka mu ngalo ze n'aggalawo engalo ze mu Katonda, ne Katonda n'akola ki? Nti gwe okujja kunzija mu mikono gya Katonda olina okulwana kunzija mu mikono gya Yesu ate onzija mu mikono gy'ani? Gya Katonda. Double security. Tukuumibwa mu seifu ez'enjawulo. We are in Jesus' hands, in God's hand. No one can take us away. Abooluganda abaagalwa, Colossians chapter 3 verse 3 agamba atya? Colossians chapter 3 verse 3 Abakolosaayi essula y'okusatu olunya lw'okusatu nga kyagamba we are in double safety. Kiki ekikutiisa? Soma maama oba otuuse mu bwangu nnyo. Yagadde kubanga ebiseera twabiridde nolwekyo kubanga mwafa n'obulamu bwammwe bukwekedde wamu ne Kristo mu Katonda. Wuliriza, obulamu bwaffe bukwekebwa mwani? Ate mwani? How many people are keeping us safe? Jesus Christ and God himself, and no one can take us away. We are safe, very safe. Omanyi mukusanga tonakutegeera tonabwenyumiririzaamu because you don't understand what it is. Ng'omaze okutegeera what it is ojja kutambula ng'ebibegabega byo. You are shoulder high because you know who you are. Amen. Oluusi ojja mu kanisa ab'ekanisa ne bakulinnyako n'oddaawo n'olaba bali mu kanisa abatudde ekanisa n'ebayuwa ate sama n'ebiddewa tebamanyi what they have. They don't. Muno n'akubonyaabonya mu kanisa, omwami n'akubonyaabonya, n'omukyala n'akubonyaabonya, n'obeerawo oli ku maggwa all the time. Eddembe lirikuvaako ne libula, ku mirimu ne libula, mu ssomero ne libula, mu nsi ne libula, n'otamanya what you are. Kabibeewo bibeewo. I am in God's hands, in Jesus' hands. Amen. Olunyira 15. What does he say? Now you are going to say what you have never seen and what you have never heard. Verse 15. Soma mama. Amagulu ge galinga empagi ez'amaliira. Amagulu gani? Goyo mwagalwa wange. Hallelujah. Bannange. Amagulu ga Yesu gali gatya? Galinga empagi ez'omuwendo. Amanyirivu amalungi ennyo. Amagulu gate ganogo. Tunagatuusa tutya? Amagulu gano galinga empagi. Oli nno omuntu oyo ati amagulu galinga empagi. Ogamba tubannange toganfunye onfunye mukwano. Galinga empagi. Naye abooluganda, here lies the most precious truth. Amazima g'otayinza kusanga mu kitabo kyonna any other book. Never, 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 never. Amagulu ga Yesu. Amagulu ga Yesu. Why? Find gold. Why? Kakati bannange ebiseera twabiridde nina okudduka bimu bibuuse tujja kumalako kitabo tujja kulekayo chapter. Now wuliriza kino abajjukira nti Sulemaani yazimba ekanisa yazimba yekaalu baliwo bona abakimanyi nti yazimba yekaalu mwalimu empagi nyingi zaali meka abazijjukira abazimanyi ezaali mu kanisa no one. Okay, kakati ekyo kiyige. Sulemaani yazimba yekaalu. Mu maaso ga yekaalu mwalimu empagi 2. Zonna zaali fuuti 8. Empagi ezo zaali meka? Zaali 2. Okiyiza okiwandiise? Meka? Not 20, 2. Ekyo kikutte bulungi? Katwogere eyakalala. Empagi zino zonna zaalina amannya. Okikutte ekyo?
zaalina amannya. Galiwo amannya gano. Erinnya erisooka empagi emu yali eyitibwa Jashin. Jashin, J-A-C-H, Jashin. Empagi eyokubiri ng'eyitibwa Boaz, B-O-A-Z, Boaz. Ebigambo bino byali bitegeeza ki? Jashin kyali kitegeeza in his strength, mu maanyi ge. Boaz, he shall establish a kingdom. Alizimba obwakabaka bwe. Jashin, mu maanyi ge, Boaz, alizimba obwakabaka bwe. Kwegamba, singa ogasse empagi zino, Jashin n'ogatako Boaz, amakulu gaabyo, Jashin ekitegeeza nti in his strength and in his time, mu budde bwe, mu maanyi ge. N'okigata ku kino, Boaz alizimba obwakabaka bwe, kitegeeza nti Kristo mu budde bwe, mu maanyi ge, alizimba obwakabaka bwe. Amen. Amen. Now, here is something special. Empagi ezo zonna fuuti ana, buli mpagi yalimu ekituli. Ekyo nakyo kyongeddeko. Zaali holo. Zonna empagi ezo zaalimu ebituli. Lwaki? Mu bituli omwo genealogy, amanya g'Abayisirayiri bonna abaazaalibwanga, buli yazaalibwanga nga basuula erinnya lye mu mpagi, nti obwo obwakabaka bwani? Bwa Katonda. Bwe bazaalangayo Saala nga bawandiika Saala erinnya lye wansi nga basuula mu mpagi. Bwe bazaalanga Peetero nga bawandiika erinnya lya Peetero nga basuula mu mpagi. Bwe bazaalanga Nantongo ne Ssentongo nga bazimba nga basuula mu mpagi. Bwe bazaalanga Wabwire nga basuula mu mpagi, buli omu. Bwe bazaala Hakizimaana nga basuula munda mu mpagi. Bwe bazaala Okero nga basuula munda mu mpagi. Bwe bazaala Saafiina nga basuula munda mu mpagi. Bwe bazaala Nakibirango nga basuula munda mu mpagi. Abaana ba Katonda, empagi zino nga zirega time and in his strength alibeera azimba ki? Obwakabaka bwani? Tazimba mpagi, azimba bwakabaka bwe. Are we together? Kiki kyetumulabako mu ggulu kyakola olwaleero? In his strength azimba obwakabaka bwe ng'asuulamu erinnya, ng'asuulamu erinnya, ng'asuulamu erinnya. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Eki mu ggulu kati kusuula mannya munda mu ki? Mu mpagi. That's all. Amanya gonna gaba bamukola ki? Abamukkiriza nga basuulasuula luddawa munda mu ki? Mu mpagi. Kaakati wuliriza kano ketusembyayo munnanga ab'omukwano olwa time. Bamubuuziza nti ye gwe asinga obukulu, omuntu oyo gw'oyagala ennyo ali atya, lwaki omwagala lwasi asinga bonna? Nja kukozesa eddakiika ndowooza 3 mbalage extra details wakati wa Paapa ne Kristo, ndyoke mbalage akantu akasembayo olwa time. Yinza okuba nina byembuuse in exposing words because of time. Mujja kulaba nti mukendeezaako to save time, otherwise that is not good. Now, bw'oba olina akakalamuko, bw'oba tokalina ono ajja kutuyambako owa slides oba simanyi. Are you alert? Are we together? Tutambula wamu? Kati kateekaawo tetugenzeeko olwa time. Kakati nkutereeddeko ennyiriri muganda kulekere ku screen obikope oba oyagala. Comparing Jesus and Pope obalabe. I have no time. Naye laba ntono oli wano azimba, oli atuula butuuzi. Yesu azimba, oli nga atuula butuuzi muki? Mu yeekaalu yani? Mu yeekaalu ya Katonda. He is a branch. Yeyeetiga ebibi byaki? By'abaana ba Katonda. Naye oli is a man of what? Is a man of sin. Oli is a real priest. Oli naye agamba nti nange ndi priest weewaawo. Oli is the king of kings. Ono agamba nti alina amayembe ameka? Amayembe agali awo
golaba is son of God. That one is a son of perdition. Omwana w'okuzikirira, omwana w'okubula, ate ono nga mwana wani, mwana wa Katonda. Uliza, he is the stone or the rock. Ate oli akireminga kuba nti naye is the rock, is a stone. He is the headstone. Bye jinja erisingayo obukulu. The other one is the head of the church. Naye bwagamba laba competition eri awo. This one is the lamb, Jesus. Ndiga yani ya Katonda. The other one is the beast. You can see how they compare. This one has 7 eyes of the Holy Ghost. Atoli, the Bible says, ngalina nalaba, ngalina amaso g'omuki g'omuntu ameka abiri. Oli alina ameka musanvu. Do you see that? Do you see that? Abanange singa ogenza mu Zakariya ansanyusa nnyo bulungi okumusoma n'omutegeera akuyamba okutegeera ekyama ky'obulokozi. Bayibuli egamba nti he is the stone with 7 eyes. Olyetuliddeko jinja eririna amaaso ameka? Amaaso omusanvu. The stone of 7 eyes. Nga twangwa mu bwangu one like him. Aliweereza comforter. Afaanana ng'ani? Nga ye. Oli agamba nti yenze songa. He's not like him. He's a different kind. Oli is the pure woman. The other one, oli malaya. N'abantu be bakulembera. Yesu akulembera pure church, oli akulembera kanisa y'abamalaya. Tugenze nga tubalaba mpola. Wanaagamba nti nze, angagamba nti abange bona Katonda be yampa. Teri asobola kubansija muki mu ngalo. Naye ono kyakola bambi nti namulaba ng'ajjudde ng'olubuto olujjudde obusaayi bw'okutwala abantu ba Katonda ng'abajja mu mukono gwani gwa Mukama. Ne mulaba omukazi ng'ajjudde atamidde omusaayi gw'abatukuvu ba Katonda. Ono akamwa ke lastly, akamwa mwemuva amateeka, mwemuva obutonzi, mwemuva obununuzi, mwemuva obulokozi. Akamwa kooli kava mu biki byakuvoola ekigambo kya Katonda. Abooluganda, I want to show you this. Somewhere, verse 16. Nga tumaliriza scene 8. Njiyisemu mu bwangu nnyo naye somo lunyirira olwo. Something great is in that verse. Kalungi nnyo nnyini waawo. Yenna wakwagala. Mukazi wange bw'ali era bw'atyo bw'ali mukwano gwange. Mukwano gwange is my friend. Bayibuli kyetugamba nti oli atudde mu maaso ga Katonda, oli asala emisango, oli asitula amayinja n'agateeka mu mpagi z'obwakabaka bwe, oli oyo asalawo nti ono ajja kugenda, ono tajja kugenda. Mukwano gwani? Hallelujah, is my friend. He is my friend. Oluusi tujja mu kanisa nga tulinamu mukwano n'akatono. There is no friend in the church. N'otuuka mu kanisa abantu bakutulugunya, laba oyo nga bw'ayambadde, laba oyo enjala, laba ebiteeteeya, laba gomesi, laba enviiri. Bagambe mundeke asala emisango. Mukwano gwani? That is my friend. He is my friend. Unless we understand, we are standing in the sight of a friend. Tuyimidde mu maaso ga mukwano gwani? Mukwano gwange is my friend. Nfiira bulago tanvaako is my friend. Did you know that? Mbeere mu kubonaabona, mbeere mu nnaku, mbeere mu bwavu, mbeere mu bulwadde, mbeere mu kibi, as long as I come to Jesus and say, I'm sorry Jesus, nzikiriza mu musaayi gwo, nyamba ompa amaanyi, Jesus is mine. He is my friend. Hallelujah, praise the Lord. He is my friend and he will never leave you, not even a single minute. Ekiseera kituuka mikwano gyaffe ab'oku nsi ne batwabulira ne batulekawo. Naye ekitabo kitugambye mugende mugambe ensi. Gamba virgins bali abalindirira nti atudde mu yeekaalu ey'omu ggulu ng'asala emisango. Temulowooza ku musango, temugufaako, because agusala mukwano gwani? Mukwano gwamwe. Every evidence that is brought, he says, those are mine. Those are my friends. Those are my friends. Those
Those are my friends. Bali mubuuza nti ate engalo zo z'abaaki engalo ze n'abagamba nti nga tulaba enkovu ez'amaanyi alibaddamu nazifuna nga ngeze mu nnyumba ya mikwano gyaki mu nyumba gya mikwano gyange gye nafunira enkovu zino bankomerera ku musalaba naye ekyo baakikola nakikiriza kubanga mikwano gyaki. They are my friends. They are my friends. Praise the Lord. Njagala ove wano oddeyo ka olwaleero ng'omanyi nti totya tubadde mu bintu bya investigative judgment. Oba nze n'atuukayo ntya oba likoola erinnya lyange ate nze bibiri bye nakola ebimu nabyenenya ebimu saabyenenya asala emisango gyo gyonna. Mukwano gwo is your friend. Si mukwano gwo ng'ab'ensi bwe bakwana kubanga kukwana galina kyakola ki alina kyakwagalako. Oli talina kyakwagalako n'akatono agamba nti oli wange oba olina oba tolina byokola tebirina n'amakulu byenakola bebirina amaki bebirina amakulu. Nafa ku luwo I am willing okukwambaza obutuukirivu obwange kubanga oli mukwano gwange. He is my friend. The Song of Songs kitugamba musule emitima gy'abantu mu kanisa bajja kuwaayo nga tebafuddeeyo kubanga bamanyi gwe baweereza mukwano gwani mukwano gwange. Lwaki onfuna engeri gye nayambaddemu mukwano gwange mukwano gwange. Omuntu ng'alina omukwano eri omulala alaga omukwano ogwo agezaako afaayo fe obutafaayo nga pasita alina okutwegayirira abakadde balina okwegayirira abasumba begayirire kubanga tetunamanya nti oli mukwano gwaki oli mukwano gwaffe. The other one who sits on the throne, the Nazar, is my friend. Mukama abawa omukisa abakulembere mu byonna yansasulira ebbanja lyonna.